How are you? Paro za bin numa. Bari da bin numa bin. Ya ngero tomeze. Shoko kanya tutongwata. Omunde wo mwagara kwata muliso seka. Nenga wangani. Naganye. Kadinze bangana. Gwengani. Abakuru mani mayembe. Simanyi. Uwai. Nse ni mundu mukuru ngutuma. Nanti bo okulira simanyi, okulira. Come on.
se wali bali mwe bali kuwagira bavubuka bano ebyesangi zino bubukono mwe bali nyuma bali ndale nesi ze bali sumanyi nafa rujamu nili mubuka miaka tano mugu mugu kati ni mubuka kamaloku bamweza bavubuka nangi kudoko muntegeera kwana efwa simanyi abanya bonda bakyemu I didn't put it out that so cool. Simanyi. Why?
Nze ni muntu mukuru ngutuma. Nanti bokulira sibamanyi okulirwani. Nabalaba. Ayi. Otengu abantu abakuru. Okulira bani. Oyine mpapoli musoga. Semanyi. Soka lekere. Wamanyi. Mwaba ngano sana olowoze nnyo. Bamekabe ndabeyo gye mpitira. Mberekereza nkulinda lw'olijja. Nze mbalaba abo bonna. Mberekereza nkulinda lw'olijja. Era nze sibakulaba. Bino ebintu nali sibimanyi. Nkulimba waakiri. Mberekereza nkulinda lw'olijja. Tunula sayidi eri. Mberekereza nkulinda lw'olijja. Ndaba ebyana ebiri wano. Mberekereza nkulinda lw'olijja. Ndaba ezikozeeko ziri eri. Nzerekereza nkulinda lw'olijja. Obadde tokimanyi nti nno nkwagala. Kasita gambye eyi yabonga katikawo. Obadde tomanyi nayewagala. Gambye eyi yabonga katikawo. Ate n'oŋŋamba ntambula esigadde waka. Ndaba wazze weevuga oyita n'entambula yo. Anaŋŋamba esigadde wa. Yazze yeevuga oyita n'entambula yo. Basi bakundago bano gye batwala. Musabaze obufunye kyokka laba ku mwana. Omuntu gw'ofunye si wa muzannyo naye. Era bwe n'osubwa teri mulala anajja. Nze siri wa muzannyo gw'olaba. Bw'osubwa teri mulala anajja. Yenze kw'owulira kiweewa mu bonna. Ayimba ku zirediyo yayagala ezikozeeku. Naye olwaleero nnyabo kiguddewo. Bw'osubwa kyase n'omukisa guteru. Ekintu kiguddewo. Kati w'enjogerero oli mu kintu. Tokayana nnyo. Naye nga tokirugaza. Oba kize ky'abalongo tokayana. Weteeka uyiyebwalala. Yes. Kiguddewo. Bw'osubwa kyase n'omukisa guggyalumu. Nkimanyi emmotoka ye erinako bikasitoma. Kabulengane. Emmotoka ye ejjuza bakasitoma. Ekalo ntekeko ku lisipi ya motika. Yadde emmotoka ye ejjuza bikasitoma. Ntekako ku lisipi ya motika. Ate munnango n'ongasooka ndagibwa. Gwe gwe nzudde ng'olina bye neetaaga. Naawe okwenyereza onoonya motika. Nzuuno ntuuse etwalire awo wankabya. Ate emmotoka yo ndaba enyiridde nnyo. Naye sigenda kugibba njagala etwaliremu. Wabula enyiridde. Sigenda gibba njagala ontwaliremu. Senga onvugako mayiro satu mpamu. Ku nsuula eyo nga nnoonya ennyongerayo. Olugendo lw'endiko luyita mbibira nnyo. Twalako wali tewayitika bw'omu. Olibeera ne timanya bw'olituusaawa. Oyinza n'offenke eyo emmotoka n'eggwawo. Abakazi musana mukimanyi nti nno tubayo nnyo. Omusajja bw'aba agambye kimanyi abeera bubi. Omwana yali addayo ku
kusumiru na mwere kaya kuwanda kwa jeserena Shetibu Lwaji manu kwa nabu katona kukunyo kutamira nuburu Kutani kukwe yoteri yoko yungumata yu kakashabu inyeta Shetibu Naga kuchirogwe Ila dungu za mwere wali chotimu Naga kuwashi Zerina chepo ya sa Zerina wate ya wali kwa nisa Naga jokwe ya kaserena wakura tasendo lipe Mungwe kashi Zerina chepo ya sa Mama, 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 mama,